Libya Gaddafi abaana be yabateka mu kifaananyi nti Libya nsi yaabwe era nga babogolanga muwozi bwabogola wano mutabani we mumanyi yagamba abe Benghazi nti tugenda kujja tubafuire ng'ebiyenje kubanga bagenda tukoye Gaddafi kati mutano wa Museveni yagamba be Karamoja jjo yabalamu nti mwe hero is coming Guyana tubaletera Guyana kuba yalaba Uganda ngansi property ya kitawe watunule wakitwa nalabe nte please Uganda nsi y'abantu miliyoni 45 kitawe asobola kubafugira ku mudumo gw'emmundu naye ekiseera lwe gunaggwawo buli muntu ayeetabye mu bukulembeze bw'emmundu agenda busasulira so Museveni family yo batuuze ne bakyalabo n'abaana bo obalage ebyobugagga byo obabulye nti Uganda si emu ku byobugagga byogenda okuleka bona abeera ofudde emitima gye babeere wamu batandike kumanya n'atwala kisozi n'atwala Lwakitula. Buterevu okusinzira ku katambi k'entandise nako oba ng'ensonga bw'ozirabyeko nsobola kugamba ate munnange byo aje n'omuhoozi Kanyarugaba tebimutambulira bulungi ali mu kutya okusinzira ate munnange ku ki ekitambulira ku ludda ddala ate munnange luwandiise erwa opposition wakati ate munnange ng'akyali mu ntata n'eggwanga erya America lyakamuteekako envumbo oba giyite sanction okusinzira ku biki ate munnange byava nabeera nga akola akale no ne wano mu ggwanga lyattu Uganda bagamba nti nedda abbakoyo kubanga ate munnange batambulira mu jjogo erya musajja mukulu CDF kino muhoozi Kanyarugaba okusinzira ku katambi k'entandise nako amusajja mukulu yenga amutegeeza ate munnange court martial emulindiridde General Museveni ate munnange yakyajulisizaawo oba yakyagikwatiridde wabula ate akaseera konna agenda kuba ayita mu mbeera bwetyo ate munnange ey'okuba nti agenda kuwezesebwa ku ebyo ate munnange ebitambulira ku linnya lye kale nno ate n'omuhoozi Kanyarugaba bamugeraageranyizza ne ku buwandiisi ate munnange abatabani abamusajja mukulu Gaddafi ate munnange owa saidi z'Libya eri ebyamutwako n'ebyatuuse ku mutabani jjojuzi wano amubitegeera bulungi ye omutabani ate munnange yattiddwa kale no sobola okugamba nti gwo amuliro gwennyini gwenkwetikidde video giliking egikone mu kigalo esobola okuba nga etambula ab'enjawulo basobola okuba nga ate munnange abekkanya ku bubaka nga buno sessonza abeerawo mu kuba nga ensonga nzikusemberezaawo nnyo comfort zone anosobola okuba nga ate munnange ozekkanya gwenno ate nabakuba nga osubscribing nyongera kugamba nti subscribe okuwonya ne mukadde ensonga sobola okuba nga ate munnange azikutwako obutereevu na bunnambiro ennyo comfort zone oba nawonna awoosinzira okuba nga ate munnange otwekkanya kale ne bitambulira ku luyi lweno ababaka ab'enjawulo abava ku side ya National Unity Platform n'abatambulira ku ludda olwa opposition lwonna ate munnange n'abo abawummula ebyobufuzi abagamba nti nedda ejjoogo lya musajja mukulu ate munnange lisuse okuba nga ate munnange ne gavumenti oba n'eggwanga lyattu Uganda lifugibwa mu family lulu okwegamba General Museveni ate munnange ne CDF gino muhoozi Kanyarugaba agattako n'omukyalo okusinziira ku bigambo byabwe anga bwogenda okuba nga ensonga zino ozekkanya si bya fiiruzi wabula ate obujulizi bwenkwetikidde okusinziira ku ki kyogenda okuba nga ate olaba kale no ku sayidi zeno akansu kenkumalireyo kate munnange ku bubaka bwa musajja mukulu ate munnange Semujunganda omubaka owekira ate munnange yajiddwayo osokubire nga wekkanya ku muliro gwawandira musajja mukulu CDF gino muhoozi Kanyarugaba nga amulabudde nti akaseera konna ate munnange ayingirira commercial court so kulabe ku nsonga zino ate munnawe komawo tingereko n'ensonga zino mu butongole. Libya Gaddafi abaana be yabateka mu kifaananyi nti Libya nsi yaabwe era nga babogolanga muwozi bwabogola wano mutabani we mumanyi yagamba abe Benghazi nti tugenda kujja tubafuire ng'ebiyenje kubanga bagenda tukoye Gaddafi kati mutano wa Museveni yagamba be Karamoja jjo yabalamu nti mwe hero is coming Guyana tubaletera Guyana kuba yalaba Uganda ngansi property ya kitawe watunule wakitwa nalabe nte please Uganda nsi y'abantu miliyoni 45 kitawe asobola kubafugira ku mudumo gw'emmundu naye ekiseera lwe gunaggwawo buli muntu ayeetabye mu bukulembeze bw'emmundu agenda busasulira so Museveni family yo batuuze ne bakyalabo n'abaana bo obalage ebyobugagga byo obabulye nti Uganda si emu ku byobugagga byogenda okuleka bona abeera ofudde emitima gye babeere wamu batandike kumanya n'atwala kisozi n'atwala Lwakitula. Mutano wa Museveni yeetegekere court martial lwenajja Katonda wanaaba akyamuwadde obulamu kitaawe yakyagirwisizza naye lwasimbula naye ateeka okusibira mu court martial annyonnyole obutawa magye ga Uganda kitiibwa gana amagye si magye ga Museveni ne Uganda si byebimu ku byobugagga bya Museveni bw'aba yalimba family ye Museveni tukwegayiridde bawe history okuli ebyobugagga byo bw'oba wali otaddeko Uganda obaga nti wagiteekako mu butanwa Uganda si byebimu ku byobugagga bwo byobugagga bye tumanyi Lwakitula Kisozi ne lwe bamusaba mu IGG okulaga ebyobugagga bye yateekako n'eggaali ne pikipiki nti byo byobugagga Museveni byalina kati ebyo byage bamuhoozi omutima gubabeere wamu bamanye nti Uganda si kya bugagga kyo bakulinda okufa batandika okwetegekera okusikira Uganda abantu bangi abakulembeze abakoze ensobi eyo ettogo yaddema mumanyi
Mwebale nnyo okumpuliriza. Abutereevu busungu bwerere okusinziira ku ki ate kyolabyeko nakugambye nti si bigambo byaffe oba si nsonga zaffe wabula ate ambikuleetera nga biri uncensored unfiltered anewekkaanya biki ebitambulira mu bunyomero obw'enjawulo wabula ng'ate ankutegezaako nti ne Lope Joel Osinyonya ate munange ku kibiina ekya National Unity Platform bwe busungu obwo abbo atambuliza ku sayidi zeno ye olunaku luyavaayo n'agamba ate munange an'okuwa ate munange obwa CDF John Muhoozi Kainerugaba Ababo Muwanga ekyokuzanyisa nga bwonnako ate munange omwana wo n'omuwa ekintu byali bigambo bya Lope kale nno anti ne John Museveni bw'atyo bwe yakola eri mutabani we John Muhoozi Kainerugaba nga bw'ogenda okuba ng'ensonga zino ozekkanya mu busungu obw'ekitalo ankutegezaako nti n'ab'enjawulo ate munange bwe wandigambye nti bano baawummula ensonga zino baawummula ebyobufuzi ate munange nabo bwe basituse bagamba nti nedda ekimala kyemano omukyala Miriam Matembe namukolako juzi wabula ate ne musajja mukulu gwenkwetikidde agamba nti bakooye enfuga agiwandiisa ate munange ya family rule etambulira mu ggwanga lyattu Uganda wabula ng'ate nayo tetambuzibwa bulungi nkugambyeko mu ntandikwa nti musajja mukulu bamugeraageranyizaako batabani ba Gaddafi ate nga nabo ekibatambulirako omu yanyigiddwa oba ate munange yakubiddwa amasasi enfa agiwandiise ey'ensisi kale no kankugireeko na bino osobola okubanga obyekanya eggwanga Museveni yalifuula lirye ne mukazi we n'abaana be abasigadde tetulina mugaso nothing. I'm working for my grandchildren, for my children. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange yeze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneetaase enamba yange yeno eri 0707363711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kubanga tikina wekibera ndoza no si mawanga mangi ogati bwe bobeera mu office nkulu mukazi we yati alina okubeera deputy tekiriyo conflict of interest mukazi we bwakubeera deputy ebifo ebirala byonna buli kifo ekinene kyabaana bani tabawalabo neggwanga lyaffe Kabiwulira sirya family ya Museveni. Nyolo za kimanyi nti ggwanga ly'abana Uganda Ekimanyi wa mwepansi mwerazi era Museveni akimanyi ntigala bulungi nti without him Uganda ekomawo. He thinks he owns it. Yeah. Ye watali Uganda eweddewo ate kyobulimi Museveni values no life kubanga singa ekyo yali akirina mu mutima gwe omuntu gweba mukazi wo gwebaka naye nakufumbira emmere n'olya nakujanjaba you cannot shoot here. I don't know how I can thank you. Legend to why? No. Mubuuze nyina amubuuza yingo. Muhoozi so majority. No way. Nina Muhoozi Museveni yamuka Tanzania. Nemukuba amasasi yennyini. Kabaka Mwanga. Abutereevu musajja mukulu nga bw'omulabyeko munyiike oba mu busungu obw'ekisalo ng'agamba nti nedda ate munange eggwanga liri mu buwambe bigambo bizenga byogera biwandiisa ate munange batambulira ku ludda olwa opposition wabula ate mu kaseera kano kati batunula mu kamera kaati ane boogera ki kyewandiisa ate munange ekibali ku mitima kale nno okutegezaako ne mutandikwa ate munange n'akulira oludda oluvuganya gavumenti naye ate munange yavuddeyo n'abeera ng'ensonga zino azekkanya kabola ate y'obusungu bwalina ansobola okugamba nti vuga tatani bbiri lwa nsonga nti ate n'omukulembeze wa ate munange ali kudduka era okusinziira ku biki ebyogera kigambibwa nti orders as John Muhoozi Kainerugaba kale n'obusungu obutambulira ku side zeno osana n'obeera nga obwekkanyako wabula ate nga sinaba kuba ngambi kuwa nyongera kujjukiza nti gw'omuzadde akyanonya wawo osanidde okubanga otwala omwana wo Xavier High School ye answer awookawo osanidde ate munawo okubanga omutwaleyo asobole okuba ate munange ayigirizibwa nga ate munange bwe basinga mu district ennambirira ne district eziriranyewo kwegamba ensonga za nnyo kalicula mu bo ate munange bazikenkuka oba abasomesa bakenkufu ddala mwana wo mutwaleyo atogenda kubanga wejjusa
okusinziira ate munange kuki akibagenda okubanga bamukwasamuko. Kankole bwenti nkulekere ku bubaka buno aba nkuleke ku bubaka buno ate munawo komewo ankuwelewo bujiwelo Ssenyonyi. Welcome to Xavier High School, located in Chibuga Town Council near Lufla Zone. At Xavier High School, we build brains together with character to enable the future competence of our students. We've been leading in academics performances since 2015 to date within Chibuga and neighboring districts. We provide a balanced and high-quality education that matches with today's dynamic world. We offer both O and A-level studies in sciences and arts and a UNEB Center number with our state-of-art facilities which include a well-stocked library, a fully equipped computer lab, and a cutting-edge science laboratory to enable them be competent in today's science and digital era. Good and health feeding, a guaranteed 24/7 security team to ensure safety of every student. We as well offer DIT vocational courses like shoemaking, hairdressing, domestic electricity, media and journalism, and many others. We are your child's #1 academic destination. For more, contact us +256 788 964 777 or 0752 305 331 or visit our website at www.xavierhighschool.com. Xavier High School. God, our shield to conquer. Sometimes you keep thinking, is there a child playing with this phone? A spoiled child, for that matter. You see the kind of things that he tweets. You cannot talk about discipline of the army, and you're shy to talk about some of those things. You know, that he will say, now I am going to kill so and so. Now I'm going to raid Nairobi. And then the father Bambi has got to go and apologize, to see my son, you know, forgive us. Then before long he's going after the US ambassador, all manner of things. Then he says, now I have this person in my basement. And true to it, he releases pictures of this person, Globert. He then raided Magere, assaulted the wife of Honorable Chagulanyi, they vandalized the house. And for him it seems like a game. I don't know, back then I used to watch some movies of serial killers. People who would relish seeing people in pain. You're killing somebody, but you're enjoying it, you film it and so on. I kept thinking, is this guy okay? So he puts all of this on film, and then he releases the images. Honorable Chagulanyi's wife on the floor there, clearly assaulted, house property vandalized, and so on. For him, it's like a game. And this is the chief of defense forces. What do you expect the juniors to do? How do you expect that junior officer, that corporal, that sergeant, that when they land on an NUP supporter, who is just holding a national flag, like the way Fred has wrapped it around his neck, that they want to beat up this person simply for holding the national flag, or that they're wearing a t-shirt of Honorable Chagulanyi? How do you expect that junior fellow not to beat up and clobber that fellow? Yet his commander is saying, I'm looking for Chagulanyi to kill him. That's where now the military has gotten to. Ensonga zo nga bw'ozirabyeko ate munanga omukulembeze ow'ekibiina ekya National Unity Platform omwogezi w'ekibiina ekyo ate munanga yakulira n'oludda oluvuganya gavumenti mu lukiiko olukulu eggwanga aluyite Parliament ku side zeno ye avuddeyo ensonga n'abeera nga azikwasaganya bw'atyo ng'agamba nti nedda ajja n'omuhoozi Kainerugaba ensonga ng'egyatambuzaamuko ensonga ze ate munange sinnambulukufu oba ate munange ettaatanya n'ekifo ekyo wali okusinziira butya bwe kirina okuba nga ate kitambula. Kale nno ku ludda lw'olwennyini nsobola okugamba nti ensonga zo zatabuse dda Secretary General ate munange naye avuddeyo David Lewis Bongoya n'abeera nga ensonga ze zimu zatambulira kwa bula ate ye atatanyiza ku ki ekigenda okuba nga kiddirirwa abangi ate munange kye beesunze nga bagamba nti okuva mwakuba akalulu bayi mwagamba nti mwabbibwa akalulu ate kye mugenda okuba nga muzzako mu nsonga zino yavaayo ku lunaku luli n'abeera agamba nti ab'enjawulo bagenda mu kooti ab'enjawulo ate munanga balina kye bagenda okuzzaako wabula ate ajjukira bulungi nti ye pulezidenti owakibiina kino yavaayo n'agamba nti tebagenda mu kooti era ensonga ze bayimirirako bagamba nti balina ekigenda okuba nga kiddako wabula ate bannayuganda balina okubanga ensonga zino bazenyigiramu. Kale no kambi kulikero osobola okubanga obekanya ansonga semasonga nakugamba nti zenkwetikira seso nzaaberawo akomukutu gagadde Phil's exclusive nembera nkuweereza biki ebitambulo ebigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Video gi liking oba gikone mu kigadde osobola okubanga etambula ab'enjawulo basobola okubanga ate munnange abekanya ku bubaka nga buno seso nzaaberawo mu kubanga ensonga nze kusembereza akankulekere ku bubaka buno osigale nga obekanya wekuumire ku mukutu tukomawo n'amala manzi nnyo. Mwami Bongoya nga mulabikanga abasobeddwa vanyuma lw'okulonda ku nga namwe direction kati temugiraba nga mulabika nga abazitowereddwa banamuganda mubagambe ekituufu
ekitya tibiva zitoyeeko nega anti kati ekisooka tuli people power tuli maanyi g'abantu anti amanyi g'abantu abantu boyogerako tugambe amanyi g'abantu g'okugamba nabo bennyini njagala owuliriza kino nti abantu baffe abatuliriza abantu baffe abali ekitutukako kyekibatuukako okitegeera tetuli detached saagala omuntu enaina loze tubano bakulembeze ba NUP n'abantu waliwo enjawulo ekitutukako kiba kibatuuseeko buvunanyizibwa bwaffe ffenna kibola tweyita people power tetuyimirirangako ne tugamba guno mulimu tugenda gukola nga ffeffeka nga ttiimu y'abantu 10 20 30 tetusobola omulimu gw'abannansi gw'abannayuganda sobola ogamba nti abantu baffe kyebawulira tukimanyi naffe kituwulira nga bwe kugambe tumaze ebbanga nga tutegeeka eggwanga pulezidenti yamala ennaku ezisuka mu 10 ng'atambula mu ggwanga ng'agamba abantu banange muveeyo mukole kino mukole kiri time bwe yatuuka abantu baffe ne bagenda ku polling station abamu ne batuukayo ne bagamba nti olwedde bamaze dda okulondera wano mu kampala wadde bijaba ne mu kalulu ka bwameeya ne bakola ebintu bwe bityo ne bajja ku polling stations abayaayi ne bakuba buli kimu kyonna kyonna ne bakola ki so nga bwe nkugambye ebyo byonna akasirikiriro tekategeeza defeat musirisa mwena kyemufumba akasirikiriro ak'abantu si ffeffeka kyekugamba nakyemalira ye abalowooza nti bw'aba amaze okubba akalulu ne yeerangirira n'akola ki nti olwo biba biwedde kyenjagala omutegeeza tebinaggwa bannayuganda gye bali bannayuganda bagenda ne balwana mu 1981 abalwana before that bakyaliyo gasi ekyenjawulo nti ffe tubadde tukozesa system eri non-violent nga teri violent nga yaabwe gye bakozesa okukwata emundu n'ebirala ffe tubadde tugamba abantu amaanyi gali mumwe era ssemateeka ebakkiriza okuvayo ne mwekalakasa mu ddembe ne muwakanya buli kimu kyonna kyonna kyemumanyi tekitambudde obulungi so yes bannansi oluvannyuma lw'okukola buli kimu kyonna kyonna ne balaba bino ebibaddewo kekasirikirira kukola naye ate njagala kutegeeza nakyemalira talina kufiiringa comfortable kubanga abantu anytime nga bwoga nti nakyemalira alinga ali comfortable ate talina kubeera kubanga